Pastor Bugingo atabukidde Bobi Wine alagidde abagoberezi be obutagezaako kwonoona kaludu kaabwe nga bakawa omuntu awagira ebisiyaga nga Bobi Wine. Mulidde mu butamanya ate sisobola butabamanyisa kubanga oli wagenda okufiirwa ssente. Namwosome weetegereze, Katonda yagamba tagenda kuddamu kuzikiriza olw'okubanga lwabalibwa ebisiyaga. N'agamba n'akabonero kaanasangawo anaabeeranga musooke kuggulu kubire, musooke mwanaalabikanga ng'ajjukira nti baleke wakola endagaano y'obutabasaanyaawo nga bwe wakikola. Mumwebaze Mukama alina ekisa abooluganda, zikubire waggulu omwebaze, kubanga ensi we yatuuka yandibadde yasaanyizibwawo dda. Bateeka amateeka amawanga agataagala bisiyaga nga Uganda, ne babafuukira ekizibu, ne baba maviza lwa kuwakanya bisiyaga. Nawulidde omu ku baagala obukulembeze mu Uganda, baamubuuza ebisiyaga obyogerako ki? Ansa gye yazzemu kinoonye. Kati gwe omulokole naawe ayagala Katonda, twamalanga kati jjana bannabyabufuzi, sooka otegeere ebirowoozo byabwe ku Katonda gw'okkiriza, ku biragiro bya Katonda ebirowoozo byabwe biri ki? Amawanga tegabyagalira ddala ebisiyaga mangi, naye abo ab'olubatu bagagga nnyo, basobola okukuboola, basobola okukuggyako obuyambi, basobola okukuggyako manyanga biki, be bawagira buli kintu kyonna ekinaazikiriza obulamu. Emyoyo gyabwe baagiwaayo. Kaakati balabanga Katonda tatadde musoke ku ggulu, bo ne baga nti affe Mukama tujja mulaga nti watugamba tojja tuzikiriza. Bakwata mbuleera eziriko musoke, ne bambala essaati eziriko musoke, ne bambala kanvasi eziriko musoke. Kati nalabye n'emu Premier League nga bakapiteni kati babambaza ambani yaabwe nga ya musoke, kati bagenda tutamya. Nze njagala nya Arsenal, gwe oyagala Man U, waliwo ayagala Chelsea, waliwo ayagala endala. Kaakati ogenda okulaba nga ttiimu gy'owagira kapiteeni ambani gy'ataddeko, ataddeko musoke. Kabonero k'abali ba bisiyaga si kabonero nti be baakerondera, baakebera Bayibuli, baagala Katonda buli waatula bw'ati ng'agenda basaanyaawo alaba akabonero ka musoke abaleke. Naye ate togenda kusobola kwesibako musoke ng'ogenda mu geyeena. Mbeera lesibian oba homosexual ng'otegedde nti you will not manage to get the armband or the umbrella or the cloth that has a rainbow on it so that you don't be burned. It's impossible. Look at me. So bannayuganda ebimu munoonye ng'okumanya, abalala muli balokole emabega kawo twatomerwa engoye eziriko Yesus. Yesus si ye Jesus, naye nga banaatera na zamba za worship team mu makanisa agamu, naye nga kyali kidinidini kya musamize ya kati olwaleero njagala otegeere, bw'oba oyambala yambala ng'omuntu mulamu. Deka kugenda kunoonya langi, genda onoonye lugoye. Eyo ye lesoni esoosa awo nja kugigaziya, naye kati nkuwadde ensonga, nkuwadde kasamale lwaki abaliba ebisiyaga baanonda lwainibo. Kubanga Mukama yasuubiza ffenna abalina omubiri nti tagenda kuddamu kuzikiriza nsi, era bw'eneebanga ng'egenda okuzikirira agenda kuteekanga musoke waggulu. Emabegako awo Bobi Wine we yabadde South Africa yakyaziddwa ku TV emu ku zisinga amaanyi e South Africa, era yabuuziddwa ebibuuzo bingi nnyo, nga mwe mwabadde n'ekibuuzo ekyabali b'ebisiyaga. Bobi Wine ekibuuzo kino yabadde tasobola kukyebalama, era yabadde ayina okukiddamu nga bwe baakimubuuzizza. Baamubuuzizza nti owagira abali b'ebisiyaga okubeera nga bakontrolinga
ensiyo koye nagamba antino nzenganze siba wagira neate I respect their interests mbuyenga ye asamwe chitiwa echo chivagala Bobi Wine bwatyo kwe yagambi kati oluvanyuma lwa Bobi Wine okwogere byo na byonna ku TV eyo eyamanyi mu South Africa abasumba abenjawulo batandise okuvaayo nga Pastor Bugingo tujukira bulungi ne Pastor Grace Lubega owa Fineo Ministries yavaayo mu ntandikwa n'agamba nti ye tasobola kukkiriza abagoberezi be kulonda munye wanjaga nga Bobi Wine kati ne Pastor Bugingo yenga ye avuddeyo oluvannyuma lw'ekibuuzo kino ekyabuziddwa Bobi Wine wali ku TV y'amaanyi mu South Africa Pastor Bugingo alagidde abagoberezi be bonna bonna n'abantu bonna bonna obuteetantala kulonda Bobi Wine kubanga awagira abali b'ebisiyaga agambye nti nno mwetegerezenga nnyo nga mugenda okulonda omukulembeze wammwe ayinza okubatwala gye mbadde temumanyi mbu engeri abali b'ebisiyaga gye balina ssente empitirivu bayinza okutandika okufinansinga Uganda eno mu buli kimu kyonna kyonna ate bwe batandika okugifinansinga Uganda eno kitegeeza nti nno be balina kontrol ku nsi eno mbu n'ebisiyaga biba bigenda kubanga bitandika okukolebwa wano mu ggwanga Uganda nga teri abikugira kaakati Pastor Bugingo ye mu bukambwe obw'ekitalo alagidde buli ndiga ye ereme kwetantala kulonda Bobi Wine mu mwaka 2021 okyali ku Uganda News Updates kyopo ino okunkulanyiga akagambo subscribe usubscribinge okomentinge hato likinge mwebale nnyo mwebale dansigadde nzira ojja mu loboozi.